Manyi waliwo enjawulo wakati w'okwogera ku kintu ate n'okukigira ki n'okukiteeka mu nkola. Waliwo for example abagamba mwe musosola mawanga musosola mawanga naye nga ate bo abasosola mawanga ate bo kitwala nti kibi naye gwe akyogera in fact gwe obozizza omusango oba ekyo mwali mukitegedde. Mu Uganda tulina etteeka eritugaana okusosola sectarianism kimenya amateeka naye bw'ososola oba abasosola bo eryo etteeka tebalimenya naye gwe akyogerako oba mukiwulidde bulungi ekyo mukitegedde.